Neso kumpulize bulungi nye songa zaba na bachara. Hello. Hello. I'm loud. I'm loud. Yeah. Yeah, vale, what's up? Kale loud, that's what you're doing. Kale, what's up? Kati enseba uliriza mwenye mbozi ya momo dachika. Mokago baku kumitufe wa ntugende. Kati fetu. Tuyeno India tubade tusaba buyambi abana bali mukomera baba kwata twabali ebweru wano wenjogera tulu kwa abana batano abalabona batidde okujja wano wa kutukwata nafe wano wetuli tulu kubunkenke batwatira bwerere tutubatuwa mayumba tusula mu nsiko tutuyina chakulya tusaba buyambi kuba tulu bubi mukomera mulimu abana bisatu bebakwata tebagala bata. Nsonga kiba kiba lwachi ba mama yumba lwachi ba kwata. Titumanyi baba gamba mutebagala kulaba wano muddugavu. Badomwana ba mukwasa talina mpapula luli babadde baba kwata sibalina mpapula ne baba kiriza ne badde waka. Isala babulamu wabwe bonna tebalina kye bakola ne bw'ogenda kudduka ggula kyakulya bakugoba abayindi bali mu nsi yaffe balina emirembe nabali eno nabona nobwoba oyagala kintu kukigula kudduka bakikuma ne bakuvuma ne bakuvuma bubi batukuba baserikale batukuba emiggo ne mu nsiko wetuli wetubadde twekwese batulumbyeyo era twadduseeyo nsonga kize babawa tibatugamba kintu kyona batugamba mutebagala mudduga mudugavumbo tugenda bamalamu mwenna abadduga buli omu adde mu nsi ye kyokka bali mu nsi yaffe bali bulungi baani abasinga okufuna ebizibu mwagenda eyindi yakola kukola na kusoma bizibu ki byemwasanga byebajja mu masomero oba bizibu ki byemusanga byemusangira n'abantu bategeere kubanga bajja babuuza eyindi yamwatukayo mutya kulira abana bajja India wano balwawo abantu abatomeza abaana nga gwe oliba balimbambo wano waliwo emirimu balimba nti balina emirimu ne babalimba mbu balina amatomanyi webatomeza abantu b'e Kampala batomeza abaana n'amugamba nti biki biki abaana abamu bamala okusoma nga olwedde balimu overstay ne babeera wano kati nabo babakwatamanyi oluusi embeera nekuyitiddemu wana n'amala osoma nga talina kyakola nagakaenda nga wumanyi ebya India byakweyiya sente ne zikubula tensioni badduka ebikuubiro abaana bali masomero basinga myaka na myaka tebalina kyakulya bakwata gwe bajjako essimu abaana bali makomera tebalina na masimu mbadde njagala ayogere nayo yangambye essimu kati sawa zina basirikale basula munda mu bulumu mwe balitaaaokubaawula babasibagona wamu naye kati batandise okubaawula tetumanyi nakigenda mu maaso naffe abali engweru batunoonya tetulina kyakukola tetulina sente tetulina bwe tugenda kudduka tudde ewaffe kuba tetulina sente tebatuwa kyakukola tebatuwa chance kati ensonga zino zibadde mbibuga ky'okusinga omuntu yandiyagadde ebibuga ki ebirimu bannayuganda basinze okusibwa era misango ki gye basibira bakusiba gundi bakusiba overstay kati bagamba mbu oba wamala emyaka esatu mu buyindi mu overstay bagenda kusiba egyo emyaka esatu ogimale mu kkomera bamale bakudipotnewalala onawo abaana babatugumya bakuba tuffe tetubeerayo naye tuba tubiwulira era nsuubira bwe banaawulira abaana bonna bagenda kuvaayo. Ambassador mu mwamukubirako ambassador wa Uganda mu India mwamukubirako embassy ya gamba ki embassy eno tetuyamba tena tetuyamba embassy twaba kubira batulimba olimba jambo bagenda kujja tebajja ambassador manyage yani ya
kusa flamanya kati tutumumanyi kenyini newe ufile namba inebo jukuba uwe namba lukina tukakumira akugamba okay okay tugenda chila kuchoge yako tukasogola kuyaba awana wana wana tuka msoku wwe daru awana wana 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 babateka mukomera obaje mukwano gwa semuta gwa gwaddalu bamutadde mukomera bamunoseza abana bebweru bamusigiye abana tetumanyi bwe bali kati njagala oyo mukyala yogera mu lunyako la soka yogera mu lunyako le message agisindikira abantu be Kampala amanyi lunyako le bajule denye gwa yogera Uganda osebe mukyala yogera mu lunyako yogera mukisindika message mu lunyako le ite turukumu ya India ni tushabu huyambi mutuyambi turuge kumu ya awayindi baturukubi indi wenda kutuita abaserikare kumu ya ni watu watawira washesha tutuine hoku lara tuba kutuereza mazuko kuza anjiro mtu akubingangu Afrika no ni tushabu huyambi bambi mutuyambi awana waliomu mbome omuchome alagowa alumaba ninkumisha tutuba kudia baliyoko mbawe na abona emyaka n'emyaka tebakwenda kubale kula batayi kwambi ntushabe buyambi mutuyambe. All right, tugenziza kati gwe omukyala yogera mu Luganda nawe sindi kubaka mu Luganda obulira abantu ensi yonna bizibu ki emufacinga biki emwagala ensi ewulire then tunaddamu olulala bannange nze kyensaba bayambe bannaffe abali mu makomera kubanze mukyanzi jo wano kulira abaana bali mu makomera babakwata ogenda kudduuka bakwata tusula mayumba tekisobola dufuluma nti oli foreign oli mu city indi ogendeko ku beach ogeko tekisoboka kunyola kusanga bakukwata abali mu dwaliro babakwata abagudde deru babakwata abali ne papula babakwata buli kimu bayina visa kati babakwata nayo na visa bamukwata ne bamugamba wazekola mulimu ki wazze kula chi batu gamba muna kutugenda bama la mkazi batu wama yumba batu gobanti mune chibaba agala mumka atebi ugira ntitetuba agala banangi banabantu bagobe emisinde sawa bidi ezo kumachango liku spiritu mbuka chukumi kubango labi ya basirikali ebi nubulope na tuintide nkwa gula tulinga abadjo ukuba nosibo mwana chitaina biogera nomusiba nguwa ya bieboda nchaino jiza banange mbabuli la bayindi bali n'empisembi nogenda ku hotel ogule mmere ne bakugamba nti wano muddo bakutatuulawo banange indi obonaabo nazisanga nakonge eri eno ate abakazi batomeza abaana tebabagamba kibagenda kukola olinza n'okumanyira ku airport ng'ebintu tubyonna babikwese buli we tulaba ayambadde uniform odduka bw'olaba ow'obulevu kati batulaga bulevu nkyoye nno musirikale nga mwekweka mubeera mu nsiko ssaawa mukaaga banange tubonyeebonye kyokka bali waffe beetaaya embassy teyambye baana bagudde eddalwa abaana balwadde abaana bakoze buli kimu omwana nabeera nga talina kimutaasa naye abaana bali mu kkomera singa babajjayo balina eza tiketi basogula tiketi naye bali eri bonna kubabagamba bateeka mu kkomera osiba otya omwana kuva January omwaka nga gutandika paka kati agenda kuwoza agenda kuwoza ati yabbye eki tewali banaebala yambe tukabira bannaffe abali munda kuba naffe batunoonya tusiina kwekwesa tukukwata masimu tusiba tuwekwete mu nsiko. All right, kale obaka kasitabu tuuse njabadira ku Sunday bale sewe yambe